Abayimbi be Bunyoro batabukidde Bunyoro Kingdom ensonga eva ku Gravity Omutujju. Mbaniriza mwena mwena abali ku NCK TV, mwe bali kubanga mje kumideko, mwe bali kutambula naffe. Jigenda jitya, jitambula jitya. Kale no tusuubira nti buli kimu kiri bulungi ate nga namwe bwe mutyo muli bulungi. Mujje bali emirimu gy'enjawulo gyonna gyonna gye mutuusaako engalo yabange oli ludda wa okola ki yonna gy'oli yonna gy'osinzidde nkugamba kimu nti gwe tuula kalira nywera mbe nga ndukuwa anti wano ndulinamu bungi nnyo munnange abayimbi be Bunyoro Bunyoro Kingdom eyina abayimbi oba Bunyoro Kitala Region eyina abayimbi nabo abeekoledde erinnya mu muziki waabwe era nnyo batera nnyo okuyimba mu Lunyoro gye bali bangi nnyo naye balaze obutali bumativu era ne batuula nga bo abayimbi baakozeewo ka press conference kaabwe ng'abayimbi be Bunyoro ne balaga obutali bumativu. Jukira Bunyoro Kingdom egenda kuserebureti nga kye bayita empango ya Bunyoro naye ng'empango tenabeerawo babaawo n'akasiki ke kasookawo deni empango neebaawo kakati mu kasiki kano ke kavuddeko obuzibu nti mbu Bunyoro Kingdom aboganizers be function eno mbu badidde gundi function ne bagikwasa oba ne babookinga Gravity Omutujju nti yabeerenga oba oyinza omuyita artist omukulu agenda okubanga akulemberamu omukolo guno kino tebalaze nti sibasiimi oba sibamativu nakyo bagambye nti kyewunyisa okulaba nga Bunyoro Kingdom yonna ku bayimbi beeyina ba Figo West simanyi Badman Crusher simanyi bangi eyina abayimbi bangi Bunyoro Kingdom Greater Kitala katwogere bwe tutyo nti naye kyewunyisa mbu mu bayimbi beeyina mbu neesalawo bakwate ssente babukinge Gravity Omutujju kyebagamba nti babayisizaamu amaaso nti oba oliawo waaka waabwe tebamuappreciatinga kyebagamba nti kano ke kadde akandibadde akadde kaabwe nga bo abaana be Bunyoro nabo okushayininga nti naye mbu kyewunyisa okubanga baddidde abaana abatali Banyoro oba batava mu Bunyoro Region ate nga gwe bataddemu omusimbi naye nga mu bayimbi mbu be bayina ab'e Bunyoro balimu abaana abakubye ennyimba nga bawaana Kingdom ya Bunyoro nti naye kyewunyisa ate okukwata ensimbi ne baziwa Gravity Omutujju kintu ekyokulala kye balaze obutali bumativu mbu abayimbi b'e Bunyoro bajja kweteeka mu ssente be transporting abalina amamotoka bagula amafuta batransportinga abantu baabwe bagende buliisa emikolo gino gye gigenda okubeera nga tebabawadde na kikumi bagende bapafoominge era baveeyo nga tebawadde na kikumi kitegeera ekyo kye kisinza okubaluma ate ne bakwata ensimbi ne baziwa Gravity Omutujju gwe bagambye nti ye Gravity Omutujju ayina nnyimba ki zo ze batayina mbe kitegeeza omukama anyumirwa nnyo okwepicha mbe okusinga ennyimba za Bunyoro z'abaana Abanyoro ze bayimba kino ekintu kibajje mu mbeera era si basanyufu ne Gravity Omutujju naye kamboze mu ekyo ekintu Gravity Omutujju alina musango ki nze ndaba ye nga Gravity Omutujju talina musango gwonna omuntu alina omusango yono yabuukinze nze we ndowooza kubanga ye Gravity muyimbi akola business bw'oba bamuyise ne bamugamba nti waliwo ekibizinesi kiki n'ekyokucapa sirabamu obuzibu kubanga ye ng'omuntu akola business
ate oba kuleetera business siraba w'ogiganira. Naye ekyo kintu ndowooza waneno mu ggwanga Uganda bwe kiri nnyo. Twalaba wano ku nkuuka nti abaana abamu Abaganda babagaana okuyimba. Ate abatali Abaganda ne babayita ne bayimba era ne babawa omudidi gw'ensimbi. So ekyo ndowooza maybe kiri buli wamu. Twalaba Abaganda babasambira ennyuma oba emabega ne babagaana nti tebagenda kukombako ki ku sheeyo. Abatali Abaganda ne babawa ssente era ne bayimba ku nkuuka. So ndowooza n'ebunyolo ba organizers ndowooza balina ensonga zaabwe lwaki. Naye ate nga ogyeko okugamba nti ki oba maybe credit w'ogiweera wano enkuuka nti bainvolvingamu abatali Abaganda n'Abaganda baaliko era baasasulwa. Naye ate eno mbu bano bo abanyolo mbu tebabakombezzaako yadde n'ekikumi. Mbu babagambye kimu balina okuparticipate nga bajja kubaayo naye nga tebabawadde yadde kikumi yadde ky'amafuta. Be transporting okuva gye banaava, abamu bajja kuva Masindi, abamu bajja kuva Hoima, abamu bajja kuva Kiryandongo, abamu banaavaawa, betwala ebuliisa omukolo gwe gugenda okubeera naye nga tebabawadde yadde n'ekikumi. Yadde n'ebibiri eby'amafuta, ekyo ky'ekintu ekisinze kubaluma ate nga ye gravity omutujju ajja kubanga bamuwa omutitimbi gw'ensimbi. Okitegedde? So ekyo nno ky'ekisinze okubanga kiruma abaana b'ebunyolo era kibatuuziza bufoofofo. Bagamba nti kuno kuba kubamanyiira kwennyini nti kuba kubayisaamu amaaso. Abamu bagamba nti omukolo tuguzire tuleme okugendayo anti ffe tetulina mugaso. Era balimu kubanga abamu bagamba tuguzire, abamu bagamba tugendeyo, abamu bagamba tubireke, you know, byonna biri. Abamu bagamba twekalakaase tublocking gravity omutujja aleme okujja, byonna biri awo webityo webigenda mu maaso. Naye nga bo amazima gali nti sibasanyufu. Sibasanyufu yadde n'akamu. Bagamba nti sibasanyufu kuno kuba kumanyiira kwennyini. Oddira otya ssente n'ogiwa omuntu w'ebbali ate ng'omwana w'ewaka naye gy'ali akola mulimu gwe gumu. Ate nga mu butuufu mulimu abaana abayimbye ennyimba eziwaana bunyolo. Abaana mwebali abanyumirwa ennyimba ezo era bayimbye nga bawaana bunyolo Kingdom. Oba nawulirako oluyimba luba lwali lwani omuyimbi oba bamuyitaani mwerabidde. Naye nga ennyimba mweziri abaana bayimbye ennyimba eziwaana Kingdom ya bunyolo. Naye bagamba nti tebalina ke bafunyeemu. Baganyu nabo balabawo ng'abayimbi b'ebunyolo. Bagamba nti guno omukolo gwandibadde gwabwe. Be bandibadde beefuga ekintu kino ne balagawo abantu kye balina. Abatabamanyi nabo ne babamanyirawo nti naye kyewuunyisa nti bo babasudde bali ekintu ekitabasanyusizza yadde n'akamu. Era bali yeeyo bakola bu meeting tebugwayo. Batiisa tukole ki? Tubizire, twekalakaase, tublocking gravity omutujja aleme okujja. Naye kati jjukira era onewo mublocking nga kake bakamuwadde. Omanyi ennaku zino abaana bayiga ekigambo zero balance. Kati gwe munamublocking aleme okujja ate nga bamuwadde. Kati awo era ye abatalina wakoledde roosi. So tetumanyi oba binaagenda bitya esaidi zeeyo ebunyolo naye nga ge mawulire essaawa ya kakati agavaayo. Oli ku NCK TV gwaliyo nga tona subscribinga ke kado birengo subscribinga ringinga that notification bell sharing liking saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde tukomawo nabyo temuvaawo.